Kiza banyaba nebasa mwe na batula kubya Afrika ne msajja wakabaka Kizomas aka Sejusa Ogan okulaba ntusa ko ya show ya mwana mlenzi Eddie Kenzo oba Ediliza Musuza nsanze wano mukazi oba musawo oba musomesa oba musubuzi simanyi ne katubulira amanyage nabakyali kubya MTV Afrika ne sense obasa nga amanyaga nga empitwa Keisha Dowrin ya ni musomesa omukyalo ono musomesa ozali eyo ayagala okumanya ova mu Uganda kitundu ki mba Uganda mu kitundu kyentinda ya Denver ampozi osubira ddi okudda Uganda nga Museveni avuddeko Museveni yakola ki sagala bwagazi kubeerayo nga gyali si birungi jakudda ekyo kamangu sijarawo mulonda Wakenda Uganda okulonda. Salonda. Kati atoga mutya Museveni aveko ngadete walo. Nja kwagala aveko. Kati mpoza amagezi ge tukwanga bya MTV Africa. Bobanga taka government eriko jigondere paka jo yakala bwe najira. Era uche ninokola nja jigondera paka. Okay. Kati mpozi njaga lotegezo mulabi wa bya MTV Africa. Eh? Otumireko ne bawo na abana bo. Kasoba toina musajja nkutwale. Oyo musajja. Tumide mami wange. Abana mtawani wange Brighton naye mutumide ya omusajja naye mutumide sako gero omusajja weri nyabogana nida kutwala twala kwasigena lyogera nandi chikwa lero nakamishana ya kubya MTV Africa wechibera bateka musente njakolanda ni property developers soft soft studio mpozi njagala okubiriza abantu Bacheba fune bifananyi ba modo abagala video footage abagala okole nyimba modio ne video soft soft studio metu bikola njya kuwa tshato ro kunyirira okay ebanno bagambe soft soft studio yeteka mu sente njya kuba nkunonya neza nyene yaze kana nakunzi jukiza jikuwa kale njya kuba neyanziza abantu barabe BMTV Africa ku YouTube, Facebook, Instagram. Bana Uganda mwena following BMTV Africa, following ku YouTube, Twitter, Facebook, every social media platform. Musoji following amujirabe. Bazi e Uganda ovawa. Tinda. Eh? Tinda. Ovantinda. Yaka lotu mire kubantu venti Nova Kole, Kabale, Boston, Ameriko Tumire kubikwano jonga Tumire kubikwano jonga jone Eje Ntinda Eje Boston And all my friends here in Sudi Alright Nisa abantu okula BMTV Bakungi nizo okula BMTV Mwagire chintu chafe Chintu chafe che nyini chetu watuwele ako Mwena mire kuno nyane kwa t-shirt ya Soft Soft Studio Ne BMTV Afrika Oke, sawa sanja kabaka. Bye-bye. Nakazandi naba genyi wano abantu benja ulobajja. BMTV Afrika tuleta ba modo bonna okulaba nge ebintu bigenda dala maso. Nagambye ne TV kunonyeza omuntu oya kubulako. Jamsa ku BMTV Afrika. Otusindika busindi no tugamba njaga kunonyeza omuntu bwati ne tumu kunonyeza oba serebo enago yakala okulaba. BMTV Afrika proud sponsored by Soft Soft Studio. Soft Soft Studio teka musete njako landi ani property developers. Saba saja kabaka wangai. Tava ku BMTV Afrika.